Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening. Zenalongo nalubale nze mbabuzaako. Muli mutya basebo ne banyabo nga nsinzira ku lusozi ekiwa mirembe ebuga basese. Mujje baleko gyonna gye mutuusaako engalo. Mwebale ku subscribinga, mwebale ku sharinga, mwebale ku likinga mukutu. Mwebale contributions, mwebale data, mwebale byonna. Mwebale kwagala bajjajja mmwe na kunoonyereza na buli kimu. Olwaliro njagadde tutunuulire Jjajja Lubowa. Jjajja Lubowa lwa kabombo Salongo Seeru. Kachira ka mbuzi. Lino nno jjembe. Twalaba nti ejjembe gaba maanyi mayambi. Nga bw'ogamba nti ente eba n'ejjembe oba n'amayembe geekozesa okutomera n'okuggyayo byeteetaaga mu kkubo lyayo. Ne mu maanyi gaffe tulinamu amaanyi nga mayembe gano gaba mayambi era baba basirikale. Emisambwa giba n'amayembe. Lubaale aba n'amayembe era n'emizimu giba n'amayembe. Emisambwa mu maanyi gaago ne mu kitiibwa kyagwo ng'omusambwa guba tegusobola kwekwatiramu buli kimu. Kale gubeera n'amayembe awo agaguweereza. Mukole kino, mukole kiri, njagala kino kituukirizibwe na kino. Ng'amayembe gasitukiramu nga gagenda nga gakola boosi kyalagidde. Lubaale naye abeera n'amayembe era mu buyinza bwe obw'omu kika aba n'amayembe gano ge tuyita ag'ekika. Ge tuyita ag'ekika agakakasa nti gateeka mu nkola Lubaale ky'aba ayagala. Omuntu asobola okugenda mu lusozi naye ne yeefunirayo ejjembe lye. Olw'ensonga ye z'amanyi, ayinza okuba nga oba wakaawe ababbi bamubba nnyo n'agenda ne yeefunirayo ejjembe lijje likuuma waka, oba ng'emirimu tegitambula bulungi ne yeefunirayo ejjembe lijje limukolere. Kale mu ngeri eyo omuntu ono singa afuuka muzimu era ejjembe lino liba lifuuse lya muzimu. Era liba livunaanyizibwa ku famire eyo. Kyova olaba nti bannange bw'ogendanga n'oleeta ejjembe waka yogera abano bagambe nti bannange naleeseyo ejjembe era emisoso gyalyo gye gino. Aba musirika busirisi n'ovaawo ejjembe ne litufuukira ejjembe. Owulidde? Kale bwe gaba gano amaganda si makalubo naye ate waliwo agatali maki? Agatali maganda. Kale ebyo nga tubirabye wetunuulira Salongo Lubowa lwa kabombo. Lino nno jjembe kkulu nnyo mu Buganda era lya ku lusegere nnyo ne jjajjaffe Kiwanuka, omuduumizi omukulu ow'empingu. Salongo Lubowa lwa kabombo Seeru ali mu butonzi okufaananako n'amayembe amaganda agasinga obungi. Mu butonzi Salongo Lubowa yeetengeredde era asobola okukola buli ky'ayagala omuli okwogerera mu bbanga awo akisobola. Asobola okubowa kyonna ky'aba ayagadde okubowa era asobola okuboolola kyonna ky'aba ayagadde okuboolola. Kale saagala golooze nti olw'okubanga Lubowa si muwange n'olwekyo tajja kukola. No, bw'abeera mu butonzi akola buli ky'ayagala. Tabaako byakuwanga. Okubowa kigambo kitegeeza okusiba oba okuziyiza mu njogera ennyangu. Twesanze ng'ebiseera ebisinga obungi buli awali okwesiba kw'ebintu Salongo Lubowa lwa kabombo tabulawo. Kale ejjembe mu butonzi guba musambwa naye nga gwo gwatondebwa mu sirikale. Gwatondebwa mu sirikale amakulu nti gubeera ekyo kye guli. Kati saagala osanga ejjembe otandike kulinyooma nti gw'oli jjembe buyembe. Muganda wange lya ttabbu. Lya ttabbu nnyo nnyo nnyo. Mu buzaale buli kika kyagabirwa amaanyi gano
era ejjembe mu butonzi okulifuula ery'ekika liwangibwa. Kale mu kuwangibwa wano we lyawulibwa ne tumanya nti kati ono Lubowa waba Mbogo, ono Lubowa waba Mpindi. Kikolebwa wano mu kuwangibwa wano enjawulo weekola ki? Wejjira naye nga Lubowa asigala Lubowa. Awangibwa mu jjembe ly'embogo era ekyo kimanyiddwa. Mbogo. Lubowa ng'ali mu butonzi enkola ye ekyukira ddala ku eyo ng'ali mu kika, kubanga bw'abeera mu butonzi abeera aweereza bakama be, abeera musirikale aweereza emisambwa. Emisambwa twagiraba nga giyina emirimu mingi egisukka ffe abantu obuntu ab'eggwanga erimu. Kale Lubowa bw'omusanga mu butonzi aba n'ebyokukola bingi era gwe ng'omuntu asobola okukuyamba naye kitono, so ng'ate bw'aba asazeewo okukuyamba akuyambira ddala. Naye ng'okusinga aba atambulira ku oda ez'abakama be. Kyova olaba nti kati katugeze bwe mba njagala Salongo Lubowa nkolere, Katonda bw'annyamba n'ensanga Salongo Kiwanuka ne munnyonnyola ebizibu byange, kati ye Salongo Kiwanuka n'alagira Lubowa lwa kabombo nti oyo genda omukolere bw'oti ne bw'oti, ate awo byanguwa. Byanguwa okukamala kubanga boosi yaba atooye oda. Lubowa bw'omusanga ku kika aba mukozi, kubanga Lubaale ye obuvunaanyizibwa bwe kubeera kw'abantu be obulungi, ye kyafaako bantu be kubeera bulungi. Kati bw'osanga Lubaale ng'ali ku kika n'akuwa Lubowa akukolere, ate awo byanguwa nnyo kubanga ye Lubowa aba n'omulimu gumu gwa kubakolera na kubakuuma mmwe n'ebyammwe, owulidde. Ate bw'osanga omuntu nga ye yagenda ne yeegulira Lubowa we amukolere, ate kiyitirira muganda wange, kubanga olwo aba amanyi alina omulimu gumu gwa kukola. Salongo Lubowa lwa kabombo asobola okukuluma. Asobola okukuluma nga bamutumye bakama be oba nga ye yennyini yakwebanjira. Asiba emirimu. Asiba emirimu n'akusibira ddiiru. Ddiiru lwebanga eneekutuka nga yeeyongerayo, buli lwebanga eneekutuka nga yeeyongerayo, manya ya birimu, owulidde. Oyo omusajja oyo Salongo Lubowa. Ye kati ki ekirimu okusiba nga tekiriimu Lubowa? Bonna bayitira buwe. Akuloga okkusiraanya byonna bayitira buwe, owulidde. Oyo gw'olaba ye nannyini makomera n'ekitongole ekiramuzi. Muganda wange. Ng'akubanja tova mu kkomera. Ky'okoze ne ky'otokoze kkomera lye liramula, kkomera. Era buli lw'obeera ng'awo ng'olaba waliwo akulukira ekkomera, manya Lubowa ayingiddewo okubanja era dduka. Omwesooke omugambe Salongo kiki? Bw'aba ye yabanja okimanye, bw'aba nga butume nakyo okimanye. Alwaza ng'amayembe amalala gonna. Lwakuba obulwadde bw'amayembe kituufu gasobola okukuluma ne gakuteeka wansi, ganywa ate gatambula mu mubiri. N'owulira ebintu ebikutambula ne kyambuka ne kikkirira, kwegamba obulwadde obwo bw'amayembe mu mazima bwe bulwadde obutategeerekeko ddala nga ne bw'oba obunyonyodde omusawo tasobola kubukola ki? Kubutegeera. Salongo Lubowa lwa kabombo anywa omwenge. Singa akubanjira mu kiti eky'okunywa omwenge, muganda wange, kiba kizibu okubaako kye weekolera. Anti muzikola ate bwe muzikola bwe muzinywa, owulidde. Ne muzikola bwe muzinywa. Abantu bakanya kuyomba na buli kimu naye nga bambi naawe tomanyi kiki kyakutuukako, naye nga lino liba bbanja. Nga Salongo Lubowa ayingiddewo
Bw'ayingira ebbaala temubula kikonde kw'omanyira. Ebbaala erimu Lubowa enyuma kubanga awava ekikonde waba watono bwe wati ne kiryoka kivuga mu bbaala n'ogamba kikino. Kale bw'aba banja byayagala okusinga tebibeera bingi. Gwabanjiza ennyo amubanja kumuwanga naye nga tumuwongerera ne tumuteerawo embuzi eyabitanga seddume baya kirevu. Salongo Lubowa ayina effumu liba lyegodaagoda nga bw'olaba omusota, ayina emmindi awongererwa endeku, ekitala, ekkanzu, ekifundikwa, omuggo, era ogwakula ng'omusota kubanga ye Salongo Lubowa atambulira mu nswera enzirugavu. Eyo n'enswera zimanyi okukyalako mu maka gaffe. Nejja neetambulako awo naye mu ebiseera ebisinga bw'ogiraba okuba nkube. Bw'aba yeye nga yazze tewaba mutawaana. Funa kattamukago yogerako naye mugambe Salongo nsanyusa okkulaba naye munnange abawaka bakutidde. Kale nsaba mukama wange olongoose waka wano oba olole byonna ebibaddewo nga byesibye ebirungi byaffe byonna era oba ebikyamu byo ogende nabyo Salongo. Era ojja kulaba nga gutambula bulungi nga gugenda. Bwe gujja ate togugabula magi. Salongo Lubowa anywa mwenge. Anywa omwenge omuganda ogusogoleddwa mu mitendera. Anywa bbiya, nayiro. Bwe kimutemba anywa buli kika. Talina ttabu. Kale nga mukaanyizza bambi wa mirembe era jjembe ezzadde kirifuula Salongo kubeera muzadde. Kati ggwe bw'oba olina amazima amatono teweesaalimbiza wa Lubowa kubanga ye kakira ka mbuzi amazima agage tagakisa. Ne bw'owerekera munno ew'omuganga Lubowa n'ajja okubalamula bw'oba ggwe omuloga ajja kumunnyonnyola nti gwe waze naye era yakuloga. Tagenda kirumamu oyo agenda kyanika. Kale bw'otuukangayo ng'omanyi nti gwe wazaala muka munno ate nga muka munno anoonya yazaala mu mukazi we. Bw'otuukangayo n'olaba nga Salongo Lubowa yaliwo dduka za mbwa tolinda kubanga oyo ajja byasa ajja byogera tajja birumamu. Kigamba oyo gw'oli naye asooka n'akubuuza bulungi oyagala kumanya mazima nti ye tootabuke amazima gennyini nti ye kale ongambye nga kubuulira oyo gw'oli naye yazaala mukazi wo. Olwo ng'abyogedde owulidde. Kale ezo embeera za jjajja Lubowa. Bw'aba akunywesa omwenge ogwo ogw'akaleekereeke muteerewo endeku y'awaka ate oyogere naye mulage nti mukama wange nkuteedde ekita ky'omwenge lekera awo gunywera ku nze. Asobola okugunywerako n'onywa n'obaaga ensoke nga nti buli gwonywa gukuyitamu buyisa atubakanya kwebuuza omusajja omwenge gwanywa gulagawa yakanywa kuleeti 3 tannava mu kifo tafuka takola ki kumbe nga waali awo agukunywerako. Owulidde ekyo si kyekisinga okuluma. Kisinga okuluma nga n'ezisasula ziva mu nsawo yo ogenda okufundikira nga zonna bwe wazikoze ate zonna bw'ozinywedde. Kale awo we wasinga okuva obulumi obusinga obunene obutawaanya abantu. Kale ng'otegedde Salongo Lubowa gy'ali ensonga esookera ddala kweyanjula gy'ali. Obumanyi bukira obuzira ensonga twagyogerako. Obumanyi bukira obuzira. Omala okweyanjula gy'ali mufuule mukwano gwo. Bangi bwe baba bagenda okunywa ku mwenge yayiwako wansi n'akoola nga bannaye munywereko awo temunywera ku nze. N'amanya nti omulowoozaako era tusazeewo okumunywako bunywi mwenge. Kale mu ngeri eyo nsuubira batajja kuyisa bubi ate ne bw'oba ogunywedde naawe tegukuyisa bubi. Owulidde. Kale oyo ye Salongo Lubowa lwa kabombo sseeru kakira ka mbuzi. Kale
musajja mulangira, musajja muganda wa kitiibwa era mumanyifu wa ttutumu yeekolera emirimu gye talina ttagali abatumidde. Kale mubeere mirembe weewaawo.